kwegamba ba social media in-laws bakusobera naye kati owulira otya okubanga oli Bruno ali mu bulamu bwo ekyo nja kikubuuza emirundi abantu abamu enkolagana yammwe ne Bruno okuddingana teyabasanyusa. How did you feel about it? At first I was scared. I can't deny. Wali scared? Okolagana ne Bruno? Nga ntya okunyiiza abantu bangi, ntya okukyayiwa, ne neebuulirira ng'omuntu. Ne ngamba, do you know what, Fanny? At the end of that day, no baby daddy wo, ate tata wa mwana and his family. There is nothing that is going to change his family. Newe nkola ntya sinange ngenda kumwesangula kwaninamu omwana. Ekyo tekigenda kuvaawo. So we shall always be like that. Okitegeera kinasooka ntunulira. Nze banvuma Hadija omuntu nakuteeka mu green screen nakuvuma naye nga naye akuvuma naye ayina ennaku ayina ebizibu bye nga naye kyayagala tata w'abaana we kumukubirako ku ssimu amugamba omwana ayambala ngatto size ki okitegeera nga yes alina obusobozi obugibwegulira naye nga naye awulira kyayagala so kati bano abantu bemulaba ku media honey do not be fooled bemulaba befula bamanyi oyisaamu guy do not be fooled. People have sad lives behind those happy screens zemulaba aba befula everything is okay sifaayo nakoowa abatuvuma abo they are the most depressed people because why they get joy nga amaze okukola ekyo ndooza kibako engeri gye kisanyusa obulamu bwe nze Dija banvuma nengamba kati ekituufu kiriwo manya byasiiza kwerayo emikwano kitomeza biki like that was all the story. I'm like really nemanya because some people are not direct ntagenda kugamba Vanny I'm sorry so kati yajja inbox n'asuulamu akayimba katamala kubanga atogera mpolampola biki okitegeera ajja n'asuulamu inbox akayimba n'otula n'okawuliza gamba kampeta mutalawo ng'anyiza omubajjira ntebe si bwekiri woba oli wa saloon omukyalo omukola kaviiri wemba ndi muyimbi osindika kilo z'ennyama 5 woba oli muyimbi ojja kuyimbawo kayimba kama basically yakuyimbira akayimba ka yakayimbira bamama babaana be akuzaalira omwana mpozi bakayimba batya kijukiza mwana gwe nange byokuyimba nze abimanyi ennyo alina omwana simanya muwachi asana kwagara asana birungi asana kuwana dia that is the song biological mother Chikuba. Man, I got sick Chikuba, but I feel happy. Do you know how I feel seeing your baby daddy always in that? He's like, I'm like, okay, daddy. Together, yeah, he cheers me on, so I have to cheer him on. Yeah, when he's well, I'm well, Seith is well. Yeah. And that's what every woman wishes, by the way. Amen. And let God bless with it, like, Bbinyuma. Achibawe kuba nabo nkimanyi kwekaza naye kiro bakaaba nga ze we nali nkaaba lwakuba I can't hide emotions. Kiruma newolaba tata omwana wo nga alina gyali they are having fun nokakale wano yandibadde n'omwana we shegera ate gwe kiyinza okutabaku gwe ne ng'otunuulidde wali layini ya mwana. So I'm grateful to God. I don't know nesala nze yakyukamu. I'm grateful to God. Yes. Wali luli osaba ki? Nsaba kimu taata omusajja ono munyiga ennyindo mutereeze taata gwakola ebyekisa gwatusa emitima gy'abantu naye munnange olaba gituuke saala za ddala mmwe mubeeraawo. Njagala tusabireyo saala endala emu njagala Bruno akuwase. Saala tusabire tujagala kati mwesaanira weekozeeko plastic surgery weeterezezza oli mukyala w'omuyimbi omutuufu. Saala simanyi kayigireberaawo pending. Okay, after saying sorry yajja after singing for you a song. We are friends for mwana affe ne wakola ki Bruno n'owomugamba omwana already agivuga ku munaana
oba gwa kiro najjo nga Vanessa where is the bear nemutekamu omwana naye nga si yoli Bruno bane n'owulira nga sani yoli kutta nga mukama kati nze sanyi wali mpitirira I get speechless abeera onagamba mama Seith nenga nze I'm numb like nga God, is this Bruno? Don't you run crazy and you hug him? No, I don't. But I just... It brings the love back. No, I just... Me, I'm a woman, Zembi. Kaya teba kunza, abachikola rwa mwana we. Oshegera kati. Kankubulire teri omusajja nga ayagala omwana we nga talagala maama we. Naye aba mwagala bad. Just teri love ya friendship. Yeah. Kati oshegera kati ebintu ebito binsanyusa kati ze naye mwogera ki? Nga nze manye ekigasanze gye kiri eno mba sigenda kukiwa butte Bruno jawo omwana. Don't you become so happy? For example, you have taken the kids to the park. Ng'osigala oliwanga omwana azanya. Mbeerawo nga ntudde nga mbalaba they are having fun. Bruno yabazanya n'omwana. Nga lwaki batazanya bonna. Most times amupikinga n'abupikizinze nga ndi eno ku dduuka nkola. Kati mba nkola. Excuse me, like concern. Anbika utne tuwa motoka tuwa tutudde butuuza awo nga banyumya ne Seith we owafaina olugezigezi abaga alifande kaizo bagamba don't sit here konegeteekawo. So I just love the peace they have. I love seeing them happy. Have you ever seen people like nga they are connecting? Ngami I'm like really? Kama abadde wakisanze biri kitegeera kyekiba kitutta gomanya omwana wakugamba where is my dad? I see other people with their dads at school. Okitegeera nze tolina kyonkakasa tata w'omwana nga wakubeera mulamu omwana wange pak. It depends on which baby daddy. I think you love Bruno so much. I love him as a person because he's a beautiful person. He's a good person. And when you get to know him, you like him the more. Yeah. Biological mother wokubyewo nnyo. Yeah, because I know I'm the woman who will marry this man because kati yeeterezeza akuze. Tagenda kufuna buzibu. Akuze omanyi buli muntu aba mu nsobi ze ng'omuvubuka n'emikwano. Era we muba musaba abakazi basingle mothers musabe omusajja wo afune essanko ennungi. Omusajja abantu batambuliramu baditamininga kinene ku ngeri gy'aba yeeyisa. Kuba be bamuba mu matu. That's why nze essala yange yalinga kimu Mukama omwami ono mukuba obwama bw'omwoyo omutukuvu gw'oba omugamba kino okitegeera. Mukama n'asooka n'atuyamba n'aggyawo emikwano emibi. Mukama n'amuwa emikwano emirungi. Because Mukama n'amuggyako emikwano. Nze nabiwulira mu luyimba nga yagamba. Mbwe simanya bingi bye nakola naye oba byasinza kuddira emikwano gitumeza. You get atalekeka. Please support my baby daddy. Support him. Wow. Support that angel. That's amazing. Support that boy child. Anatukubayo ddi akavulu. Yagambye munatukubayo ddi akavulu. Simanyi ne biological wakaleeta. Bambi mwagala omusajja oyo nga tugize his talent is undeniable. Please stop capping him. His talent is undeniable. Ayogeza laavu bano bazzeewo bannemulekerawo sala omugambo nze mulaba. Nga mugula Gomesi tukuwerako n'omuyimbi. Oshegera like serious tukuwerako omuyimbi. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708-842-821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Abalungi abali ku HK Media, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndine mwana muwala wano baby girl wange ono Vanessa, biological mother. Tuzze okubanga tubabuuzaako. I'm very happy okulaba Vanessa nga akyasobola okubeera ne smile nga alabika bulungi nnyo nga gyenkomeza. It's by God's grace nze kankubuulire. Yeah, it's by God's grace. Hello. Hi.
babayita ba viewers ba DJ Chigozi asisa kale kubera ba viewers Vanessa so I can't usembayo bintu byange bya mpola babuze kabali ku HK Media babuzizza nnyo abali ku HK Media muli mutya mwasize mutya musibye mutya mubadde mutya kikyesibuzi bana Evani kagulo kaguloko kalina okubaawo assurance a new era. Okay, aba Platinum Wellness Pabalive bantekamu omusayi kulaba nti kyetambulira ddala nze ndi muntu alondoolera ddala ensonga paka ku mujasa asembayo naddala ku baana abawala. Vani ono teyakoma kubeera host ku show wabula guest ku show wabula namukeberangako Vanessa abantu bagamba nti ne wa good ate we wa good gwe muntu actually mu bantu aba sijaga bambuji people who showed me that they were there amanyi abamu bakikola for media you were there omanyi omuntu abeerawo nakubirako yaba omuntu you took time nojake waffe like I like you personally. Yeah. Omanyi munaye abantu abamu babeera batutya after working with them abalowooza buli kiseera oyagala ku recordinga buli budde video camera so a lot of people bafeeling of sharing naffe in a party yaabwe naye nga ate bambi some people be going through a lot nga you really want to come in and help oyogereko nayo akakkane naye nga awulira tasobola openinga up nga atya okitegeera but I'm very happy to see you. Same, honey. I'm happy to see you too. I'm even happy to see myself. To see myself look like this. Wow. I'm a blessing. Hey. I'm a blessing. Ate namanya nti since I'm a blessing, nentegera the amani, genina monzi. So I'm like, okay, let me put on the queen crown again. Yeah. Did you ever lose yourself? Gratitude. You talk about losing. I lost myself. Nze ebyo webyagwa binayitamu ya nemberawo mu bulamu yesu omwana nga osoma and everything negwe nga gwe omuntu you can be mentally sick. I reached a time when I hate myself when I don't open Facebook for a year. Hadija during Nasemba okubeera online. It's been very long kuba nagamba Hajat nemugamba Hajat Vanessa avudde ku WhatsApp Kulaba. Like I felt so judged nensoka neneteeka muntu like do not corner yourself nene cornering and nembaka abantu bentunulira like over they are God but yet they're not God okitegeera nembeera awo nga media yantama nkowa okulaba messages ezikuvuma ezikola ki ezikubody shaming ezikola ki. In that time I decided to pick myself up wanamanya jenkoma okulabika obubi omwanange gwenyigiriza nange kenyini bozaala future batekomyawo obulamu bweyongerayo oba ogenda kufuna omukisa gw'omusajja omulala ogenda kufuna emikisa opportunities nyingi so abaana abawala mu byonna okuzaala sikomo toyina zaala ofedinge nze banvuma naye mu kuvuma nayigamu adija nayigamu kuba tulaba abakazi abazadde abaana 5-6 naye ng'omulaba like bwe bamugjayo n'atanazaala ogamba nze mumpa azadde abaana so I got the self-love back nengamba Vani look how you used to look, love yourself more, and it has really worked out. And my baby daddy is so supportive. Yeah, he is. He's very. Yeah, munshage no kraba video nyonga. Mama Seith wano you looked good. So when he tells me such things, I also be like inspired. Nengamba, yeah, I have someone who's cheering me on. Wow. So like every day I have to look good. I have to look good. So Bruno is very supportive of Tukola. Bruno is a good friend, actually, the best friend ever. Wow, like the best friend ever. I just tap him. BK, the boy this. I'm like, what? So he's there. Yeah, Katina Gamba Kanzijo, let me give this man a benefit of a doubt. So when did this start? Mwashirowoozaako ddi ne Bruno n'ogamba kati tukute ku mmeeza as parents and we co-parents. Some things are just natural. Some people's chemistry is just chemistry. You can't deny it. Waliwo abantu abafuna issues naye nga basobola okukwatagana ne baba batunudde ne bagamba kati kuba ekisooka ffe nga bazadde tulina best interest eri emu gye twagaliza omwana waffe nti twagaliza omwana waffe okitegeera. So tuba tulina okuba in good terms twatunula ne tukitura ne tugamba neki ekitutta first of all ate first of all akimanyi nze ndi muntu ayagala owuliriza omuntu
oshegera ate ne Bruno akuze si oli Bruno ezego nali mmanyi Before even it's 30 minutes of a show, impulira ndi very excited. Very excited, like now, so that's my life, like weyetololela Mwatula ne mugamba mufa kinensi ne mugamba kati omanyi it is time to go parent. Yes, ate era nga nagamba in most situations omukazi gwe goyina okukakana waki because njagala olaba Seith mbulamu bwa daddy we. Njagala okumanya kino. First we take turns. If he tells you, okay Vanny, am I the one who is picking Seith up? Nti yes, ngagenda mchimayo wangakola tegera. He's a sweet dad. That's amazing. That is so amazing. And that's what I've always wanted. Olaba bino ebisigadde kuba kwekaza, it's background noise. Newo omukazi newo oba mugago otyango lidon. You want to see your baby daddy in the kid's life. You get. Sinto omukazi abatasobola kweyimirira. Bakazi banje basobola kweyimirira. Ne bawa abasajja baabwe abaana sirach ne kuteekawo kiri nenze nga nze namulamba daddy wange nali so I want it for my kid. And I know how it feels good. The Seith yalabanga videos kusimunaga, Mommy, is this my daddy? Nomugamba, yes, it's your daddy. Nengalaba touch feeling. Ne kati abeerawo ne yeeganisa okulya emmere naga me call my father. Banai. This is so amazing. Waterfall laba ku bintu. Vanessa, I'm so happy for you. It's good. Bruno bino bye yatugamba nti nno gwe wasabanga ssente ng'ozisabira ku pisto omwana omugamba bampa amata bansindikire ssente ate ebyo biki Ebyo baby yali ayogeza busungu. Baby yali ayogeza busungu. Baby, I mean ani Bruno yali ayogeza busungu nawe sokonzija kwa Mike. Bruno yali ayogeza busungu. Kwanda yamanyi waliwo byekola nebyesikola but nti engeri gye twali muvabowo kushtegera. Yes, kati buli omu ng'ayogera ekisobola okulumya munne. So I think that's what's up. Yeah, mu busungu. It wasn't intentional because Chimanyi, those are not his intentions. Yeah, they ain't. Naye gwe ng'oli mukyala mugumiikiriza nnyo. Kiba kisa Mukama akikuwabula. Kiba kisa ate n'ekirala sinabugumiikiriza. Most times ze muntu atunulira ekintu n'ekireka nga bwe kiri. Nenga Mukama kakino ekiba kiganye gwe rwanda. You see, God is I won't say a funny God, but God is a faithful God because nze Sara gye ndimu kati nagisaba nakazaala omwana. Wasaba Sara ki? That's how I knew that bino ebyaliwo nga kiye byonna it was awuwe God to okutereeza omusajja ono. Okimanyi ekyo? Okimanyi nti Mukama akola in different ways. Asobola okunyiga ennyindo. Banagamba oba siye gwe Vanny. Nze asobola okunyiga ennyindo naye nga just he wants to humble you. So I thank God for that situation. Yes, yalimbi tweswaza twekola ebitajja nate mwavaamu ebibala ebirungi. Buli yategeera ensobi ze, and that is the most beautiful thing. Ekyabantu okukriticizinga mbolese baby daddy wo mu mawulire wakiwulirako? Baby daddy wange serebo. Nane samulopa wa chairman. Obe welosi, obe wa defense. Naye namuleetera mmwe. Oshtegera. Tumuteke mukubira. Wamuteka mu biological father kati yategeera ensobi ze. Yategeera bambi ekyo kisinga obulungi omuntu ategeera. How do you feel about having a boy child for Bruno? As far as I know, Bruno ayina abaana bawala bokka. N'abaana abalala nno baba baana. Naye ate kati boy child abeera special. Let me tell you. Mulongo. Kiba kiralamu naye. Byonna. Seith mulongo wamuzaalirako mulongo. Bangamba abakyala bonna bawulira nga boogera nti omwana gw'ozadde obanga amagulu ge gasoose aba kasowole. Mwe mugenda funa ssente. Ekyo ebakiŋŋa. Nange namala kyamu interview like ojjuka interview gye nakuwa nga nkunyomeza engeri gye nazaalamu. So nalaba mukyalo balina alongaani ng'akyogerako nti omwana bw'ataba kasowa kaka iffe tuli balokole tetubigenderako but every child is a blessing. Kati gwe Naalongo Vanessa. Omu bw'ati.
My shows with you are always very interesting. But today I'm super happy nti oli musanyufu. Wali oli mukaba vani. Ndi musanyufu ate omanyi okusanyuka okuli genuine. Nva ku bino abantu bebeesesa. Ndi musanyufu okuva ku mutima. Buli wamu. Ndi musanyufu. Buli wamu wasanyufu. Buli wamu. If you're mentally okay, nga toyina stress, toyina bother, toyina chi, nzisoka sifa ku bantu. Kati we natuka nagamba kakyukemuuko. Sifa ku bantu mpostinga ekyange n'ovuma nenvaayo ogenda kunsanga onkube tosobola. So ekyo kyenasooka neŋŋamba kansoke neesonyiwa abantu noonye ssente njagale mwana wange newe emirembe nange neeyagale. Ate baby daddy nga mu byoyagala taliimu. Tamwagala, he's my best friend. Yeah, I can't. Ekyo kuba tuli bamukwano tetuli mwami na mukyala. Naye with time. Not with time. No. Me, my man is there. I'm kama chamteekateeka. But he's my friend. Ono nga tomanyi. Mukama wange akyamteekateeka. Bangale kino wali tomanyi nti no jja kituukako mbe nga mukolagana ne Bruno. I think ndowooza obusakolagana ne Bruno kyakosa nnyo, right? Kikosa cause nali mutowe n'obulamu kale gwe bwobawe omanyi tuba abato tubako n'obulamu bwe wakuba akafaananyi okimanyi ekyo. Ogamba wenkula njagala mbeere n'omwami nzaale bwenti ne bwenti kakyasuka nekinkuba wala nengamba obulamu bwange mboonoonye bweti netinga woomanyi naye Mukama n'akusaasirira eyo munange eventually. So mwenna abawala abali eyo temugwa musuubi. Your prayers may not be answered today, but eventually they will be answered. That is if you really deserve it, because sometimes tusaba essaala naye nga Mukama alaba si bwe budde bwayo omutuufu obanga oyo si ye muntu omutuufu. But he pulls out for you if your intentions are genuine. Nze nasabanga kulwa mwana wange bwa taata we, that is a boy child. Tata wa ino muyigiriza akagaali. They have to have those conversations together. Zabatasaanyumya nange setatasaa kungamba ngenda zinyumya na dadi we. Kati kyo simanyi kyebugenda kikolera. Nangala tulina Vanessa wa Bruno K. Vanessa musanyufu. Nina okusanyuka nze. Nina okusanyuka. You know zino ze shows ze njagala okubeera nazo nga za ssanyu. N'abantu nze nga bannangira okukaaba. You're so emotional. Yeah, I'm an emotional person. Naturally, omuntu newanyiiza nze ebyengenge bijjirawo nga mpulira njagala kukaaba like okitegeera. But some people just don't understand it. Some of us are just fragile. Kati oyinza okubeera nga gwe ssaawa eno okirabira ku level ya co-parenting naye nga ye Bruno alina future gy'akutegekedde esingakaawo nga kulabamu maama w'abaana be. Do you see that in him? I don't really see that. I don't really see that. But you know, I don't know. I don't know. But if it comes, it's okay. I don't know as well. Nayo simanyi. Siza kulimba nze ndi honest. Kuba kati ffe line gye tuyina. It's to build our friendship for our boy okitegeera. Mwana wange kumuzimbira because ffe tuba nga tuli mu healthy communication, tulina healthy relationship. Tewali kigaana naye ebyo ebisigadde sibitunuulira. Kati tulinako ka video ke twalaba waliyo ekivulu ne batugamba nti gwe wali ogenze mu show ne Hajati Farida. Teyalize olunaku nalina waka. Omuwala yakufaanana. Kufaana abalungi tutera okufaanagana. Nakunoonya olwo olunaku n'ombula n'ova ne ku ssimu nga wannange omuwala mutaddeko pressure. Ayina edda mwana gweze naye nakowa ebintu bya media ekyandeeta kasita kyaggwa ate nekyo singa tekyaliwo singa saavaayo but kasita kyaggwa like nali njagaza kyamawulire sina kyenjagala. Why did he wake up? Byaliwo ddi yajja after the videos, after the DNA. Kuba nzijukira yagamba wakwata DNA n'oziteeka ku mutimbagano n'anyiga nnyo. Abalungi abatulaba olunaku olwaleero tulina Vanessa mukyaliddeko ku dduuka lye. Bruno yamukolera edduuka ddene bulala. Bannange, biological father. This is great. Yeah. Kati njagala okubuuza enkolaganayo ne Aunt Rita eri etya? Me as a person now, I'm appreciative for everything she did
for me out of good faith. But the rest, I wouldn't want to talk about her. Yeah. Era omuntu tasobola kubeera mulungi yenna ffe tuba tukitegeera. So Wabaayo weaknesses z'omuntu. nze muwanya ekitiibwa. Yeah. Kyokka oli newambuuza ki sirina we mukazi bubi bwe mwogerako. She was perfect. Nanti kati yavaayo nga munyiivu nti gwezimu kulagana ne Bruno ate kati gwe n'otabaako nakyo otugamba. What really happened? Mwaddamu ne mwogera ne mutuula ku mmeeza ne munyumyamu. Oba si incident emuddamu kwogera? Adija. That issue. You don't want to talk about it? Exactly. Twakuwulirako ti ate gwe wali okolagana ne mujjawo. Omukyala Bruno bwe yazaalamu omwana ow'emikono. Dora. Me? Yeah. I don't know about that. Where did you even hear that? Naye ujibuza okyepena. Oli sita kati. Ate sita. It is rubbing on. It's rubbing on me. The stardust. Temukolaganangako na mujjawo. Twagamba ye tugamba naye n'omwana nga alina omutima mulungi. Mujjawo nga takolaganika naye. I don't know much about that. Why did you hear that? I heard it on media. Where? I think sitala kuba ku media ngina tandiko juo. Ku zino live naawe ezeetala. Live nnyingi nnyo abantu. Nah. No, you can't do that. No, I cannot do that, but waliko like sichuanga would. I don't think it's necessary. Do you think it's necessary? I don't think so. Yeah. You're very brilliant, eh? You are very brilliant. Twagala kuwakulirako ddala yadde ne ku lutalo n'olumu. Sagala. Sina. Yeah, sagala. I don't want noise. Look at it. Wow, it's amazing. You don't want noise. I don't want noise at all. Wow. Honey. That's super amazing. So kati ku Vanessa owedda ne Vanessa owaleero ogenda n'aliwa? Genda noono. Kuba oli yali wa kisanyo ne mumulinnyirira. Yali wa kisanyo. Yes, the goodness in me can never change. Naye waliwo ebimu bye nalabako ne ngamba omanyi buli kimu tukiyigiramu. Kati nagamba kanetwalemu eno line. Kati guno omwaka mulalamu neekulembeza neeyagala byansusso. Oshitega ne wenzuka ku makya nsooka nga hey Vani, how are you today? Oshitegeera luli kye saayina. Kati ono Vani omupya yendi naye pakalasi. Mulalamu nga wokyogedde. Yes, bannaye abakyala tutandika okweyagala naye lwakuba ne social media yetuleetera okwehatinga. Abantu bakisusaamu nnyo kati nze nina abantu abamu nga sisaana bikulambuka vidiyo akakoze lwaki nga kimanyi tonna omuntu ali negative. Ng'era njagenda nnoonyeyo kuba emmanya abo abali sensible ze njagala. Why should I watch negative things like to torture me? Okitegeera. Why should I listen to it? Era mmwe abampeereza vidiyo nga waliwo anvumye. Don't stop it. because you don't open. I don't want them because if you're my friend, I believe you want good energy around me. So why would you give me bad news about omuntu abayina kyanjogeddeko? Don't. Guno mwaka gwa kusanyika wolaba nga waliwo agambye Vanessa ali bwati oba Vanessa ali ku avatar designs. Vanessa kati ali mu Magomez. Vanessa ali mu bino awonja kuwuliriza naye ebisigadde. I don't want your rumors. Please. I don't share rumors about my baby daddy. I don't share rumors about anything. I don't want. Bagambe. I don't want. Nange Bruno ali atya. Bruno yankyawa. Bruno yakushawa? Tasobola. Bruno yankyawa. Right. Tamanyi nti nze ndi ssenga w'abaana. Biological senga. Tasobola kushawa. Ndi ssenga w'abaana. Tasobola kushawa. Senga mugusa nsonga. Tasobola kushawa. Anyways, Vanessa, you're CEO w'edduuka lino. How is the shop? No, the shop is going well. Ate muje mumpagire mwagala ntunda perfumes. Nina perfumes as single blonde one. Nina tezi original. Nina jewelry. Nina zineno zikaftans. Muziraba abakyala looking bulungi mubere presentable. Nina magomesi mukwano. Jinja ku jinja India Dubai. Nina
nina wedding dresses, nina gowns. Tuina maduka, yes, tuina wanina maduka, tuina dia wagulu. Elirimu gowns. Tutunga. Wale yo ina material yo jangu tutunge. For us, we are obangambe batya. Buli kino wabisomerera Vani. Naye ndi mchala mgezi ate ndi mchala yagala fashion. No mchala manye nabiyiga munene nankwata keyo mpola. Nankwata keyo mpola munene. Alright. So kati amagome simupangisa muguza. We hire. We sell oba yagala gitunda tulina materials. Osobola okujja ndogamba nze simanyi kulonda kwefe omuntu akikolamu abalina test ennungi ne tukulondera gomesi gy'oyagala mukwano ne tugitunga. Tulina emishanana nagyo tulina ne material w'emishanana olonda omushanana gw'oyagadde n'oyambala n'onyuma n'obeera outstanding ya mukwano. Ate si kwetukoma ffe tuli white tulina prom party dresses. Aba proms mutwekwate for the best looks come to me honey. Tulina ebintu bingi by God's grace because we are versatile. Olina okubeera omukyala omukozi ow'omulembe guno. Abasajja baagala bakazi bakozi. Wafulamu kutooka baby daddy n'adda. Baby daddy yeyanjiyiza mumuveeko. Ati munaye baby daddy batugamba nti yayagala bisafa kati manyi wafunamu kutooka n'adda. Omusajja akwagalako ssente aba takwagala. But if someone is your friend, they want to win with you. So when kubye nnyo nno. Sikukuba, but I'm being honest. Adija, omuntu, let me say how Bruno is. Me, I cannot ask Bruno for something or okuba nkola natachimpa. It's impossible. He gives it to me. Wow. Ochitegera kati. I believe now omuntu aba akwagalanga mama w'omwana we. Akolachi ayino kuwa. Me Bruno supported me nze yansanga mu depression wali waka. Oshegera. Ate nga abandaga bali okuranga tebaliwo, they don't want to know. Naye era yali alina okusupportinga kuba yakutwala mu depression. Thank you so much. Kati we yakitegeera ekyo nagamba omanyi kani gategatte n'ono omwana kuba akimanyize ndi mukazi mugezi. Ate ndi mukazi mukozi. Okitegeera omanyi omuntu amenya ng'olaba naye ali awo bw'atyo. Batugamba nti nno wawolanga abantu chapati kati tebakukkiriza kuwola. Kati wawolanga abantu chapati. BK tayagala tuwole. Teddy kuwola bannaye njeneka. I just call him BK because it's easy for me. Wow. Like, yeah, it's easier for me to say the whole name. So that is it. Teddy temuja temwewo. Byakusuula dduuka nga yemwasuula omudaala gwaffe. Omudaala gwa soundinga nga ogusali appropriate gukola. Ate right now abantu engeri gye bagusosowaza balaganga yali ayina kyakoledde. How do you feel about that? Social media in-laws bakonfuza. Nze tebakyantagaza nze amanyi kyenjagala tebakyantagaza tebakyasobola awo navaawo. Omudaala nga bagwogerera bwe busobozi obwaliwo by then. Munnange gwe wagutubuulira kati ate ffe nga tunaakolaki? Era nze yagubabuulira sigwegwanye kuba gwegwaliwo bwe busobozi obwaliwo. Otegeera omanyi omuntu tomujajinga nnyo nga toli nnyo mbulago bw'oba nga tomuwadde chance just because we see the picture but we don't know ekiri emabega w'omuntu. Okitegeera kati mukama bise wakwongerako era akwongerako kati weebityo kati twavaawo mu chapati tetukyali mu chapati tuli mu gomas. Chapati twavaayo. Batugambye mbuna wakoze plastic surgery. Eyaki? Yennyini mboni your face. No honey. Your nose, your lips, no. Your eyes. Nope. Mbuno n'amaaso wagakozeeko plastic surgery. Nga sente nzijjawo ezo. Mbuno mpuye yakutaddemu ssente. Mayambi. I think you just love him. Mumwagala bwagazi. He will. Let God bless him. Naye bambi nedda nze nanywa amajaani. Gamukyala ali abamuyita Bagola Beauty Empire. Yeah. Nanywa amajaani kuba lwaki naye ndaba obunene bunsuseeko. Ate me I stress it. Wemba ndi stressed ndya buli kafankunaali gwensanze. Weight nesukkako ne kati kyenayiga namanya nawe okozesa ebyo tea and everything nga toyina eating discipline tebigenda kukola.
Exactly. Yeah, mbalangana in the morning I have to take juice and fruits which is chalya for I watch my diet. Oshegerera nga mukyala serebu. Bajimu sigisobola. Naye bisigadde I have to what? To maintain like that. I see. Era nze munaye bagamba nti Vanessa yakoze plastic surgery ne ngamba what? What's what? Mbona face. I can know. I just lost the fat face, like amasava agali mu face. I just lost the fat face, nenjiragira omubiri nenkogga ebirungi. Kati buli kyenjagala nkyambala. Teri agenda kuncriticize. Ngolaba baba omunene webuzibu obuliwo abantu bano babi nnyo the body shape. Omuntu munene ne wayambala legging nateekako ka crop top ne kabaka nene ku ye bagina ekiwala kyambala bubi kitukunamidde. Naye kati wano nze nakigezesaako engoye zinayambala nga oli naddamu nenyambala ku jean. Nentekako buwa butoko oba crop top ebaka ebitoja biwanvu. And everybody was like, oh my god, you're smart. Oh my god, you're smart. Naye nga ekifaananyi gye kiri nga bansabula. Nga ndi munene luli. Kati nga obunene bukuza nze simanyi nakumanya ate ng'era sida banene oba toyina kwekya waka gwe guba omubiri gwo. Most times olabeka abafightinga jeans naye nga ziganya. Ng'okireka you just maintain because bano abantu tetugenda kubasanyusa. N'obutini banvuma olwajja nagamba bana ng'omwana alina akasingo. Okitegeera nga they be on my connect naye nga tebalaba nkozi ate nga oli banvumira bunene. So that's why I told you but social media in-laws tebaagala nakyo tebakimanyi. Bannange ebintu by'aba social media in-laws nabyo biconfusinga. Kwegamba ba social media in-laws bakusobera naye kati owulira otya okuba nga oli Bruno ali mu bulamu bwo. Ekyo nja kikubuuza emirundi. Abantu abamu enkolagana yammwe ne Bruno okuddingana teyabasanyusa. How did you feel about it? At first I was scared. I can't deny. Wali scared? Okolagana ne Bruno? Nga ntya okunyiiza abantu bangi, ntya okukyayiwa, ne neebuulirira ng'omuntu. Ne ngamba, do you know what funny? At the end of that day, ono baby daddy wo, ate tata wa mwana wa and his family. There is nothing that is going to change his family. Newenkola ntya newenkola ntya newenkola ntya sinange ngenda kumwesangula akwaninamu omwana. Ekyo tekigenda kuvaawo. So we shall always be like that. Okitegeera kinasooka ndentunulira. Nze banvuma Hadija omuntu nakuteeka mu green screen nakuvuma naye nga naye akuvuma naye ayina ennaku ayina ebizibu bye nga naye kyayagala tata w'abaana we kumukubirako ku ssimu amugamba omwana ayambala ngatto size ki. Okitegeera nga yes alina obusobozi obugibwegulira naye nga naye awulira kyayagala. So kati bano abantu bemulaba ku media honey, do not be fooled. Bemulaba befuula bamanyi oyisaamu egali, do not be fooled. People have sad lives behind those happy screens zemulaba. Aba befuula everything is okay sifaayo nakoowa abatuvuma abo, they are the most depressed people. Because why they get joy nga amaze okukola ekyo ndowooza kibako engeri gye kisanyusa obulamu bwe. Nze Dija banvuma ne ngamba kati ekituufu kiriwa wenajja nenjogera ku taata w'omwana wange banvuma ate kati omusajja akomyewo mu bulamu bw'omwana ate era banvumye. Oshiga nebisooka nebinsobera nene ntula ne ngamba Vani kino buli mukazi kyayagala ziba amatu. Kino buli maama omuzadde ekitufuula maama kyekyo nti tetugenda kusanyusa bangi naye tugenda kukola ekyo kikola ki ekitwalo ekisoboka ekitwalo omwanange maaso for the good of this child. Okitegeera simanyi mukama mukulu naye mu buli mbeera nayigamu nentegeera nti abantu abasinga bagala nnyo gattagana n'okwawukanya. Okitegeera so kati ekikulaga embeera gye tuyitamu ekulagaani ani. Okitegeera kuba bisinga decision eba mu ngalo zo. Ekiribawo ate ekitalivaawo kinasooka nentegeera tata wa mwana wange ono mwana mulenzi si muwala nti ngenda paala naye ngende gye nsanze kyekiba ekika kye gyafumbiddwa weewuwe namanya nti oli omwami ye tata waani because natuula nange nenjukira ne mugamba omanyi nange I'm also in wrong daddy I apologize. Wow. No, like kyetegeeza daddy Seith I apologize. Tell her wabera daddy, it's okay. No. It's a daddy. Oshegera so I'm like I apologize
okitegeera kuba wansobya naye nange nakusobya waliwo ebyali bitasaanidde nga live ya Richie biki okitegeera nembimwenenyeza nti Bruno omusajja mulokole okitegeera he's also like Bible verses on his yeah he is so he's like Vanny they are fresh yeah they are clean they are clean babikolera eri waggulu just take awali kamu ojja kumaidda nkwesente nkyakola Vanessa kakkana yes abantu basobola okubeerawo no nakola kyo nakola atya naye oli famire yaani ya mwana we mulenzi Mungu aba mblessinze n'abalala inshallah abamuwe okitegeera naye saa zino kino kyekiriwo akana kange sigenda kawula ku taata waako okitegeera they are literally the same image looking at Seith is like looking at Bruno okitegeera with a little bit of Vanessa flavor anayo otulumiza nkole ki nze nakaaba mundeke nimye obakulumya let me live ate sinakulumya I'm just being what I say Bruno should marry you byanjawulamu uko musobola okuba ne good friendship naye ng'ate walikira it all starts like that as long as you can be friends with your baby mommy ate twagenda otululira nga kisooka ffe naturally embeera zaffe ennyangu okitegeera yes Bruno mulokole ndi mulokole ngenda kwogera ku kintu akitegeere ate kati yakula kasitangamba Vanny I had bad friends he sent me that song and I'm like neyafuniriza oluyimba musimanya byasiyiza kwerayo oba emikwano gitomeza biki like that was all the story I'm like really nemanya because some people are not direct ntagenda kugamba Vanny I'm sorry okitegeera kati yajja mu inbox n'asuulamu akayimba katwamala kuba nga atogera mpolampola biki okitegeera ajja n'asuula mu inbox akayimba n'otula n'okawuliza gamba kampeta mutalawo ng'anyiza omubajjira ntebe si bwekiri bw'oba oli wa saloon omukyalo omukola akaviiri wemba ndi muyimbi osindika kilo z'ennyama 5 bw'oba oli muyimbi ojja kuyimbawo kayimba kama basically yakuyimbira akayimba ka I'm sorry yakayimbira bamama babaana be akuzaalira omwana mpozi bakayimba batya sijukiza mwana gwe nange byokuyimba nze abimanyi ennyo akazaalira omwana simanya omuwaki asaana kwagalwa asaana birungi asaana kuwaana dia that is the song okay biological mother Chikuba. Chikuba, but I feel happy. Do you know how I feel seeing your baby daddy always in that? He's like, I'm like, okay, daddy. Yeah, he cheers me on, so I have to cheer him on. Yeah, when he's well, I'm well, so he's well. Yeah. And that's what every woman wishes, by the way. Amen. And let God bless with, like, believe inshallah. Achimu. Achibawe. Kuba nabo nchimanyi kwekaza. Nekiro bakaaba ngaze we nali nkaaba. Lwakwami I can't hide emotions. I can't hide emotions. Chiluma ne wola batata omwana wonga ayina jali they are having fun. Nokakala wano yandibadde n'omwana we shegera. Yeah. Ate gwe kiyinza okutaba kugwe nenga otunulidde wali line ya mwana. So I'm grateful to God. I don't know nesala nze yakyukamu. I'm grateful to God. Yes. Wali luli osaba ki? Nsaba kimu taata omusajja ono munyiga ennyindo mutereeze taata gwakola ebyekisa gwatusa emitima gy'abantu naye munnange olaba gituuka esaala za ddala mmwe mubeeraawo njagala tusabireyo esaala endala emu njagala Bruno akuwase esaala tusabire tujagala kati mwesaanira weekozeeko plastic surgery weeterezeza oli mukyala mw'omuyimbi omutuufu saala simanyi kayigireberaawo ku pending. Okay, after saying sorry after singing for you a song your friends for mwana affe ne wakola ki Bruno n'owomugamba omwana alwadde agivuga ku munaana oba gwakiro najjo nga Vanny ne mtekamu omwana naye nga si yoli Bruno bana inawulira nga essanyu oli ku ttani
nenga mukama kati nze sanyi wali mpitirira I get speechless abera onagamba mama Seith nenga nze I'm numb like ngadi ngasiteganga God is this Bruno? Don't you run crazy and you hug him? No, I don't. But I just it brings the love back. No, I just me am a woman zembi maya teba kunza abakikola lwa mwana we oshitegera kakubulire teriyo omusajja nga ayagala omwana we nga talagala maama we naye aba mwagala but just eri love ya friendship kati oshitegera kati ebintu ebito binsanyusa kati ze naye mwogera ki nga nze manye ekigasanze gye kiri eno mba sigenda kukiwa butte naye okeyayo Bruno gyawo omwana. Don't you become so happy? For example, you have taken the kids to the park. Ng'osigala oliwanga omwana azanya. Mbeerawo nga ntudde nga mbalaba they are having fun. Bruno yabazanya n'omwana. Nga lwaki batazanya bonna. Most times amupikinga nawe pikizinze nga njena okudduuka nkola. Kati mba nkola. Excuse me, like concern. Anbika would never to a motoka to them too nga banyimya ne Seith we final gazgaza baga ali fane kaizo bagamba don't sit here konegete kao. So I just love the peace they have. I love seeing them happy. Have you ever seen people like nga they are connecting ngami I'm like really kama abadde wakisanze 2024 2024 samwerabira. God has blessed me. I thank him. I thank God. Olaba abasajja mubeereyo naye nga just omuwala kyayagala kimu gwe kolagana na mwana walayi ng'omukazi tayagala bingi naye ng'ayagala just obeere mu bulamu bw'omwana wo. Lumu nali ndi ne Hajat nanyumiza n'agamba ayina omuwala gw'amanyi omuwala nga mugaga ayina ssente naye yakubira gayina mugamba tuli ku case clinic omwana w'omulwadde nga just omuwala kyayagala gayi ajjeko ku ddwaliro abeereko n'omwana gayina mugamba nzija yagenda okuddamu omukubira omundi ogw'okulala nga gayi ajjeko essimu ndooza nga atidde nga gamba bagenda kusasuza ssente ku case clinic. Abasajja bannange sometimes it's not like that. Fe tuba olaba nno omukazi osobola n'okukola omukolo n'okukolera omwana wo gwe tata w'omwana kasita atuuka kitegeera kyekiba kitutta gomanyi omwana wakugamba where is my dad? I see other people with their dads at school. Okitegeera nze tolina kyonkakasa tata w'omwana wange wakubeera mu bulamu bw'omwana wange paka. It depends on which baby daddy. I think you love Bruno so much. I love him as a person because he's a beautiful person. He's a good person. And when you get to know him, you like him the more. Yeah. Biological mother wokubyewo nnyo. Yeah, because I know I'm the woman who will marry this man because kati yeeterezeza akuze. Tagenda kufuna buzibu. Akuze omanyi buli muntu aba mu nsobi ze ng'omuvubuka n'emikwano. Era we muba musaba abakazi basingle mothers musabe omusajja wo afune essanko ennungi. Omusajja abantu batambuliramu baditamininga kinene ku ngeri gy'aba yeeyisa kuba be bamuba mu matu. That's why nze essala yange yalinga kimu mukama omwami ono mukuba obwama bw'omwoyo omutukuvu gw'oba omugamba kino okitegeera. Mukama n'asooka n'atuyamba n'aggyawo emikwano emibi mukama n'amuwa emikwano emirungi because nze nabiwulira mu luyimba nga yagamba mbwe simanya bingi bye nakola naye oba byasinza kuddira emikwano gitomeza. You get it? So I'm like, oh, you had bad friends. Kayimba kabawe konna kamanyi from A up to Z. So I'm like, oh, you really had bad friends? I didn't know. Okitegeera. So n'omanya lwaki mikwano giro gicontribute sanko omusajja wo mwatambulira kozi olwo omusajja alina amagezi agenda okugamba omanyi mama w'omwana wo mukole bwoti ne bwoti. You have to call me nga Bruno alese engagement ring. Engagement ring. Nze simanyi kati gwe kyoba omanya nze muntu asobola supportinga Bruno ku buli kimu. Bruno ne wangamba Vanessa anfunye omukazi tugenda ne tumwanjula ngenda n'embeerawo. Yes! Ngenda n'embeerawo ye wano paka. Vanessa yasalawo bannange. I just love him. Kati we si supporting Bruno supporting us. Mazima. Oba kuwasa mukyala tujja genda tumuwase. Oba kyonna kyayagala okukola. Nakyo nga kibaawo. Yes, tesina buzibu. So gender decision gy'ayagala okukola, I'm always behind him. He supports me like, why should I fail to stand up for him? Okitegeera.
That's hypocrisy. Omenye emitima gy'abantu bangi side eyo. Tewali, but I'm honest about it. Omanyi kinasalawo guno omwaka ne ngamba manyi let me embrace family. Abantu bano ab'ebbali ne tubagala tuddamu tebagenda tubeererawo. Nze ku baganda bange, ku maama wange, ku musajja gwe nazaalamu omwana ndi wa kubabeererawo paka koziko ye nga yakedde ku makya nanvaamu. So yakugamba what went wrong before? Yeah, that's our private talk. We sat down and talked. Oshitegeera. Netukanya na ku buli kimu. Netulaba nga the way forward is peace, and we are healthy. It works out better when we are at peace. Bino Aunt Rita be yatugamba mbuno ku birthday bagitegeka nga baby daddy tabiriimu mbu dakika 2 agenda okulaba osireyinga ne baby daddy. Baby daddy yali akuwa supporting nga togiragaayi. Nze ebyo sibimanyiiko era sijja nabbi waabwe. Wali okuba maneza mirundi ebiri. Tekisoboka, I'm not that kind of a person. Kwanze nange omanyi bbanga kiryenzemu okugenda tata w'omwana wange. Ate omuntu okubanga omusonyi tekigenda gamba omubaddewo nga mwogera tetwaliwo nga tetwogera. Now if someone comes, it because me I know my prayer. Deep down in my heart I knew what my prayer was. So I went for it when God answered that prayer. You took the wheel. Yes. So ebisigadde I really don't want to talk about it because I know my truth. That's the best thing. I know my truth. Naye biological father akakwagala nnyo. Nange mwagala. Mwagala nnyo ate mwagaliza. Mwagaliza omanyi mama omwana wa akwagala nga akwagaliza ofune n'omukyala omulungi. Kiba kirungi. Olimba naawe. Nzagamba. Oyagala kubeera Hajati Nambeemu. Hajati Nambeemu ng'omwami wa nga Bruno si musiraamu. Ayambala nnyo ekkanzu. Twamukula musiraamu tolina kyokugamba. Mbuyo mumutwale kale waba musiraamu. Musiraamu buyo mumutwale. I love talking to you, but especially when you are very happy. Era when I Vanessa, I want to come to your shop. Ngamba Hadija, you come. Nasanyu se ngamba wow. Really when akukubira esimu nova ku line. Ngamba what's up with Vanessa? Manzo omuntu walekera okwogera nange for like a few days. Nera likirira mbandoozo oba agenze mu kyalo. Oba akoze ki? Nga wali tekimanyi nti gyendi ewaka. Nali nkimanyi. Mbeerayo nze. Mummy is okay. Mummy is okay. Mummy is my rock. Ate kino kyansusso mukyala Judith Magar nkwebaza onjagadde obadde maama. Maama atambula ekyalo kyonna nga kyogera ku mwana wo. Naye n'oyimirira. You've never left me in situations. Buli kimu mama wange nze naye kiba kyampabula wemba musobya mpabula. Era olaba nkoze ekintu nebe kiki okyegera. Mami nkwagala. Nkwagala obadde malayika oyagala omwana wange. Onsabira. Your prayers have worked. God has answered your prayers. I love you, Mami. Nyo. Nyo. But who stays with the baby? You. Oba it's a tit for tat. Oba you too. I did. You moved in, eh? No. Hi. No. Ndagenda ke wa Bruno nkonko ne nechazeyo. Genda wechaze ne sawa zino. Yagenga ta invite nze. Enda gwa bugwi. Naye nga ebyo by'omwana. We co-parent. We are good co-parents. Yeah. It's a healthy friendship. Okay, so your last message sagala nnyo kusunasuna nnyo kuko. My last message is bachala abami bambi ndi ku Avatar. Bridal yaffe bagiyita Avatar Designs. Ate lwaki tetwagagiyita bridal kubanga tuyina engoye za pro. Okitegeera tugiyita Avatar Designs tutunga. We are like tuli creative. Okitegeera we are versatile in this. Nina amagomesi bambi mumpagire nneme kuswala mbamaada. Amina mumpagire nina obulego obulungi. Nina silicone bras. Nina obubina. Muwulira bakyala. Bunyash. Bunyash really did a biscay draw. The time is short. Nina amayinja agave India. Nina agave Dubai. Nina handbags ennungi. Nina jewelry. Original jewelry. Nina zino zolaba zi kaftans. Look by me myself. Avatar Designs. Nina knickers oziraba stock gwe nina zonna mpya si mpale mukyala tanyuma kwambala mpale enkadde okitegeera tekinyuma. Nina gowns z'abagole Hadija
emikolo temugimpisaako nina gowns z'abagole nina emishanana nina akanyankole buli kimu kina nina perfumes akanyankole kawukana n'omushanana ntiko okambala bwambazi nga kateeteeyi wansi bwe buno boolabako wano munda kati kalikolaba wali that is omushanana nina gomesi ezisingayo obulungi ku avatar bambi mugende ku pages za avatar mu following mugende ku page zange mu following ate akatalekeka please support my baby daddy support him Wow. support that angel That's amazing. support that boy child Anatukubayo ddi akavulu yagambye munatukubayo ddi akavulu. simanyi Biological naye mom. wakaleeta bambi mwagala omusajja oyo nga tugize his talent is undeniable please stop capping him his talent is undeniable ayogeza laavu bano bazzeewo bannemulekerawo sala omugambo nze mulaba nga mugula gomesi tukuwerako n'omuyimbi okitegeera tukuwerako omuyimbi gwe jangu gula gomesi buli kimu for trying to be self contained bakugulako gomesi mumuwerako omuyimbi Gwe kasita okugula gomesi omuyimbi wange ne mutamu tetusobola kumma muyimbi wano ku avatar designs tekisoboka kwanjula dadi nga ja kuyimbira its official nga ne ataragala nga bakugyayo You woman, you're very supportive. Bambi, Bruno, don't look anywhere. This is the woman you are supposed to have. Nze okusinziira mwenda byenze ngisinga w'abaana. Nze nkebera obugere. Obugere mbulabi. wakakebera bube Adija. Yeah, that is all for me. Kati musangibwa wa? Tusangibwa ku Pioneer Mall shop number PF 53 banenchiddamu shop number PF 53 Pioneer Mall, the new Pioneer Mall batuyita aba avatar designs. Ate nno munnaye bino bye mugamba mbuuza ebyantamye ogendeyo mu town teri parking. Kino ekizimbe kiriko parking era mpakinze eri wansi. Thank you so much bagambe. Tuli organized. Very organized and very wide. Bambi muje mumpagire bamikwano. Baje. How is Seith? Seith is handsome, beautiful and blessed. Vanessa is so blessed, that boy. He's very blessed. He's an angel. Though he's very stubborn. Okuva e Bulaaya mu ba relatives bange bamuwa ate ne kyane taataye waali Last time I heard wali oyagala kudduka mu Uganda. Then what happened? depression yali yagala okuntwala ewe and you were right. I love you so much. Wangamba Vani weerimba toyagala genda weeru nani njagala kudduka ng'omugambo guntabukidde ngamba obankola ekinandiyize nze n'emize emikyamu sikulimba naye simanyize mukama ngeri ya biki ebintu ebyo webityo mukama alina engeri gyankuumiramu awe kisooka ndi mutiitiizi sikyo sijja kyegana kati ebisibe nabirekera mukama. The way how you deal with stress nebaza Katonda. Amazima yo stress is stressinga naye simanyi kyenyiza kugamba. Like life is not for weak people. It's not for weak people. And bannange olaba buli muntu waali bannaye muntu kuba buli muntu gw'omanyi entalo zo z'olwana okitegeera kati it's up to you whether you allow yourself to break oba to stand. Kuba omuntu tufoolinga emirundi mingi kankule buli omu yamanyi kyayitamu eyo behind closed doors but you have to raise. Nze I don't raise si mukambula abantu banayogera batya banagamba batya. I have to first assure myself nengamba Vani wenga gwe what do you see? Is this the life you wanted for yourself? Vani, I don't want you to fail yourself. Okitegeera nentunulira Seith wange nengamba you know I want Prada for this boy. I want Gucci and Gabbana for this boy. I want this boy to go to Harvard. So what am I going to do? I pick myself up. Tereza nengamba babogera kabogere naye kino kiba kakibe nali simanyi kye bategeeza okuba omukazi naye nkirabye okuba omukazi osalawo bingi ebiyinza olumya abalala obiyinza okukola teyinza okukola atya naye ng'otunuulidde nze omwana wange kikoze kitya kimuyambye kitya. So I think that is all because me I'm respectful but otherwise toyina kyogenda kola nga toyina gw'otasobezza mu be tusobezza mukisonyiwe okitegeera tetusoboka kwa tusobya nakyo ntife abasinga nosoba nga tomanyi. Yes, but I thank you. Hey, but may I always acknowledge my mistakes. Nze nebaza ate nsiima
oli ne wabanga yakwata nampaayo olunaku lumu nga siina ndwebaza era terumva mu mutwe okitegeera. So I'm appreciative, that's all I can say. Okay. Yes, honey. Bambi, thank you for hosting me here. Your shop is very nice. Baby Daddy yakukolera edduuka eddungi. Olina ebintu ebirungi, ebintu by'obijjawa. Tulina gana mayinja. These ones kati ezigomesi tuzikola mu Ghana, ezigomesi zolabaawo. Twagajja mu Ghana mayinja, those are India stones, ziva India. Bw'obuteekako weemuti. Bidwak nedda tugula olaba ngeri ejjinja wooliraba era simanyi oba banaalirabako kamera. Ejjinja nga wooliraba eyo gomesi oziraba ndowooza era obiraba nti byeyogerera byokka ojja notuwa oda ne tukola gomesi. Olaba gwe kyekyo nga wookirabye awo kisobola ofuluma kyova bakugambye eno abasa. Tuli wide. Gomesi ezitowa kilo. Eyo gomesi ya kilo 10. Omere 80 kilos, ogatteko mu 90 kilos ng'ozina. Nedda gwe tukwasa mukola osirike. Osirike tulabe ffe engeri gye tujja okikolamu. Naye nga trust me, people want to glam up. People want to be classy. People want to be elegant. Ate okumanya ekirungi kintu kya njawulo nnyo. So kati oba owulira ng'oyagala kirungi totunula walala. Wano, Pioneer Mall, shop number PF53. Yes, honey. Kale, kambalageko ku Cutaways edduuka lino bannaye mulirabeko edduuka lya Vanessa. Ngambye kanzije muwagireko abantu abalala muli eyo mumukubira bukubizi mu kifo ky'okujja mumukubireko kalanga edduuka lye balitegeere. Naye nze ntuuse, nze siina buzibu. Era njagala okubalagako ku gomesi za Vanessa. Ayina gomesi zinungi nnyo. Mbalageko ku Cutaways n'emishana nagyo gyonna. Kanzije mbalageko. Kale, abalungi abatulaba olunaku olwaleero munzikirize mbasibule nze HK Media Hadija Kigozi. Ambeerawo nnyo naddala mu programs ez'abaana abawala nga bano ba baby girl bandi. Thank you. Nze mbatuwala Kampala n'emikwana. Neesimbewo ku lw'abawala. Ate tukuwa akalulu gwe. Iye. Kale, banaye waliwo foundation eyitibwa Habibi Care Foundation. Gwe wenna ayina ky'oyina ngwez'abaana ngwez'abakyala noonyaako nkubira ku ssimu tube nga tutwalayo ebintu ebyo. Abalina ssente buli mwezi osobola okuwaayo nusu 1,000. Bayambako okuweerera abaana, bayambako abakyala abaliribbwako ssente okuva ku kyeyo nga baagala entandikwa empya. Ezo zonna ssente zibeerawo mu box. So kuba essimu olunaku olwaleero obe ng'owaayo 10,000 olwo. Balukuterekere bulungi osige ensigo yo nga nnungi maaso ga Katonda. Neyanza nnyo bakwano muzikirize mbasibule yenze HK Media Hadija Kigozi mweraba.